atemberezebwenga agulumizibwenga olw'ekitiibwa amawanga gonna gamusinze nga mu nnimi zaago weewaawo. Abantu be twakansira ku njiri mwankole be batuwa sappule zino. Bassebo ne banya benzikiriza tekoma wano mwatulaba lwe tubadde eyibanda gye twajja sappule zino. Mwenna abalina sappule eyo bannabbo nabo muzikuŋŋaanya omuzijja ku bakatuliki ze mbadde nazo zonna mujje nazo tuziteeke wa Ssewamala. Ate bw'oleeta sappule Ssewamala tukuwa mu lutembe lwa jjajja Ssewamala. Gw'alinayo sappule eno ogireeta ne tukuwa olutembe lwa jjajja Ssewamala. Kubanga bino si byammwe, luno lutembe lw'Abazungu, lutembe lw'Abayitale, si lutembe lwaffe. Ne bw'olukozesa tulina ky'osobola kufunamu. Weewaawo ngenda bitwala ewa Ssewamala era ndimugezaako okubikuŋŋaanya. Essaawa yonna ngenda ndimugezaako okukola appointment ne Paapa mutwalire ebintu bye. Bantu ba Katonda bweza ndimugezaako okukola appointment ne Paapa. Sijja kuziwa bakaridinaali b'e Buganda, sijja kuziwa babishopu b'e Buganda, sigenda ziwa bafaaza ba wano kubanga abo bonna mbayita badde mu buwangwa bwabwe. Si byabwe bino, nabo si biki? Si ewaawo. Kakati ndimugezaako okukola appointment ne Paapa kubanga 17 ngenda mu Amerika, bwe naava mu Amerika ngende Canada, bwe naava Canada ngende Germany. Kakati nja kubasiibula wano olunaku lumu nga ngenda Italy kusisinkana Paapa kundiza ebintu bye ebyatabangula ensi yaffe. Enjagala ndi siriasi, bassebo ne banyabo ndi siriasi. Kino nkyogerera mu kamera, ndi siriasi si byangu. Kubanga bwe naabiwa karidinaali, bwe naabiwa bishop, bwe naabiwa faaza muyitale kubanga naye njagala aleete byalina adde mu buwangwa bwe. Kati ndimugezaako okukola appointment ne Paapa kuba nze Paapa w'Abaddugavu ye Paapa w'Abayitale. Kati kitegeeza nti nze nzekka wano mu Buganda, mu Uganda, mu Africa, nze muntu akkirizibwa okwogera ne Paapa kuba nze Paapa w'Abaddugavu. Olwawo kale bwonna mubireete nyongere okubikuŋŋaanya. Ngenda kuŋŋaanya amakonteyina n'amakonteyina ga sappule ne Bayibuli. Bayibuli ngenda zitwala e Bungereza kuzizaayo wa Queen, bino ngenda bitwalira Paapa e Italy. Ssaba Katonda w'abajjajja abawe omukisa.